Manya gange mpitiwa Muwonge sangi wano kumunana gaya zalodi. Tunde ebintu ebyokulya ebirungi nno ddala. Fruits nga nungi ddala ate nga ziri fresh. Ntunda vakedo. Kivakedo bwekiti ekitonotono bwekiti tukituna nusu lusanvu. Ate bw'osanga nga kino ekinene tukituna nusu lukumi. Tubamu n'ebitaano nga kano akatini kano kaba ka nusu bitaano. N'oluusi tubamu n'asinga kawo ow'olukumi mu ebitaano. Nga obutunda buno kati kano akataasa ka mitwalo esatu. I was able to get a little bit of a tuba tukutegekedde ennyaanya ezirabika obulungi ezitaliiko wadde ka damage kaloti tutunda kano akataasa ka kaloti ka 1.5 ne tutunda entangawuzi zino tusobola okutunda ko akatangawuzi akamu bwe kati ka nusu 10 oba tusobola okutungira mu mirengo kuva ku nusu 10 okudda waggulu kati oba oyagala kano konna akataasa tukatunda 1.5 tutunda ewagubya bogo y'eminwe esatu oba oyagala kulya minwe eminwe esatu tukuwagulirako nusu 10 oba oyagala kiwagunga kino kya siningisi 8 eno maama eno ya siningisi 15 oba oyagala eno yamutwala okumutwala I'm going to go to the house.
mayiro manana ovira mwao ku manana stage nobuza ekuba ligenda kusema guest house obo olutuka kusema kisibato nako tuka waliwo muti omuwambe nyo mustense awo sanga maketi ya feno nebirala bingi nyo bitayogeddeko mwebale nyo mwebalire ddala.